Wasanya Culture Hospital Magesa Nukamule Ngeja. Tugenda kuata vidi yenu mpola, mpola, mpola. Mwena abachari isi vijanjali mpiso. Mba sekele temu jako zoguka. Chemuliko temu chimanyi. So kemba zeyo kumbi afayo, uwa tugende potelevu. Nene chifana chena ganyo postinga, neka anchiba tele wano, mchilabe, mukakase. Saba sadya kawa ka obulumi wa itamu. Yenso kawa kasadya kama igesi kagala, ni muka mwako mwesevini. Mwena, babaga, batu gano kula wa saba sadya kawa kakubanga, bachimanyi, nti changu nyofo kwa identifyinga ebintu bituse ku Ssaabasajja Kabaka ne bimutuuseeko. Ekifaananyi kino nandyadde saagala kita era ndowooza nga sinakiraga bantu gusinzayo Ssaabasajja Kabaka okuba nti ngenda kulaga ekifaananyi kino olw'ensonga nti abantu abasinga obungi tebamanyi embeera mw'oli mainstream media baazi kujjako ne bakulekera eyaabwe y'amayiga ya BBC okubanti beba kola editi mu buli kimu kateba kiza kifana kino nakufuluma ne kifana kino kyafulumye nga akomyewo muwala we yamutunuulidde wadde yabaddeko akamwenyu mwenyu nga ne Ssaabasajja Kabaka alika akamwenyu mwenyu naye ku ludda luno olw'oludda kuba yabadde atunudde bwati ne ku ludda luno lwa kkono ku kutu kwe Ssaabasajja Kabaka kireka bamukola cold operation zi nga bamuwayali ng'okubandoza bamuteeka mu listening gadgets nga mwomina abasinga obungi temwakiraba kati mulyoke mutegeere oli yabagamba nti alaje ekifaananyi kino mukiraba sindakizuuminga ono emuwala we Ssaabasajja Kabaka y'oyo kasooka ensembeza ekifaananyi kino mukiraba oli yazoga nti akyabaddemu edit sindakizuuminga sindakizuuminga Nchizumi nge. Ojiraba. Evila dada munde yeno, neita kutu wa guru. Zezi nesokora, teba agara mumurabi. Nchiziza yoguru njino. Nchidemo nchizumi nge. Wazawo solo chetegeleza bangambi ekizuuminge nkimalayo bulungi nnyo ozira bulungi nnyo yensonga lwaki saagala mayiga saagala na bantu be era bwe ndaba omuntu yenna simanyi mukungu w'emmengo simanyi bloga, simanyi YouTube, simanyi mwona maunde, ngebigenda maso tubitegeera, ng'omutanda bamuchumiza, ebbanga lyonna, n'atuuka okudda, n'akulaga obubonero, era gwe n'osigala ng'oyasaamiridde, tosobola kutegeera musajja ki kyayitamu, n'akulaga engalo zino nti, kyendi si kyemusuubira si kyendi ng'akabonero akakulaze, nti bannange mundaba. Nga tosobola ku identifyinga bintu ebyo. Ssaabasajja Kabaka empeta ye ebeerako abeera ne galubindi ze. Nga buli kimu yali tasiibula muntu nti akuba jjambo. Omu ku bubonero bw'alina okulaga mutegeere ki ekigenda mu maaso. Ng'empeta teriiko. Ne mbagamba nti ate ye ayagala Obwakabaka era essaawa zino yabadde mu America ate ye empeta agirina. Ate ye mpeta akulachi. Oyo yoyo na apuli. Ono ya apuli. Omulabulu njinyo. Ye mpeta ajina kanji zoomi nge mjilabe. Yoza mjilabulu njinyo. Apuli ya ajilina. Uchitekete bulu njinyo. Katika tusimbule video. Kuno kuliko abantu abasiga emyaka kuliko abamanyi ebyafaayo kuliko abamanyi ensonga z'Obwakabaka
kuliko abantu abalina information, kuliko abantu abagisirikidde n'abeewuunya. Video ya leero egenda kubeera nkambwe mukko. Ab'amasimu bwe sigatate munnenya. Lwaki egenda kubeera mu nkambwe mukko? Tusaasire nnyo Ssaabasajja Kabaka. Kubanga olwaleero we njogerera luno ayinza okuba nga amaze okutuuka mu lubiriro olw'enkoni. Nkidda mwe n'Abaganda. Ssaabasajja Kabaka ayolekedde Masaka mu lubiriro olw'enkoni. Nkiddamu wetwogerera essaawa zino ayinza okuba atuuse mu lubiriro olw'enkoni. Lwe nabagambako nga yaakadda. So abantu b'e Masaka, Abaganda mwenna abakola mu bitongole by'okwerinda, abakola ku kameras, abakola ludda wa, mubeere sure nti musobola okufulumya information okutaasa Ssaabasajja Kabaka. Lwaki mbaga ebintu bino? Gw'omusajja omunyankole ali ku kamera, oba omulugwala ali ku kamera, oba omusoga ali ku kamera, kyonna kyonna ekibuga mw'oli, custodian wo akutte property y'ettaka ne properties ye Ssaabasajja Kabaka. Without him, you own nothing in Buganda. So he is our custodian. We must make sure that he is safe wherever he is. So right now, I think he had arrived in Nkoni Masaka. Okusinziira ku information gyefunyeeko. So njagala bategeeza nti essaawa zino atuuse Nkoni. Ayinza okuba atuuse oba nga atuuka bwetuuse e Masaka. Luza mutegedde bulungi nnyo. Kati njagala tuluveeko omutono. Abaga nti ayita omu amaga. Mwenna abadde Mmengo, kansoke mbazeeyo kemabega. Mujjukira Ssaabasajja Kabaka lwe yali agenda mu ssaza lye Kayunga. Ndiye. Ssaabasajja Kabaka baamugaana ogende e Kayunga nga Museveni akola ebikolobero era abantu Abaganda ne Bannayuganda 40 battibwa. Omusango ogwo era gwavulugibwa tegwagenda mu maaso. Naye mu 2009 Mayigono yali minista wa cabinet ne information era n'olukiiko. Njalo soko tegeeza bannyabo ne bassebo obaleete bamanja alamba tegeeza olwaliro. Ekintu Mayiga kyakola baali bakitegeka dda ne Museveni John Katende okufuula Obwakabaka a private company. Abajjukirako emabega emyaka ndoza ng'ebibali bagamba nti Mayiga yaddira omwaliro mulamba mbulanga Mmengo ne baguteekamu bannamateeka b'ekika eky'enjawulo nga ne Katende yalimu. Ekyabaleeta okubeera mu bulango omwo kwali kunoonya buli kiwandiiko kyonna ekya Buganda kitaputa mu kivundulo kiza mu nnimi zaabwe ez'amateeka n'okukyusa bwe kitabo kyali. Omwami ono mpolampola yagenda akyusa bw'afuuka Katikkiro n'akyusa buli kimu Buganda agifuule private company nga ye. Ebisiga details zijja kujja mu maaso mujja kufuna information mugenda kutya just masunira corruptions nakubajjukiza. Mu 2009 nga tugenze Ssaabasajja Kabaka muganyo gende Kayunga abantu 40 abattibwa naye ekyewuunyisa ono omwami nga minista wa mawulire mugenda kubeera shocked. Bwe batta abantu ne bagala Ssaabasajja Kabaka kugende Kayunga mugerere eyaliyo omusajja oyo yakola ky'amaanyi nnyo okukoona emiga gavumenti n'okukola ebyali birina okukolebwa. Ne nvaamu n'omuzana wa Kabaka ow'amaanyi n'atwala omusango mu kkooti oguggula ku gavumenti ya Museveni n'abatemu abatta abasajja ba Kabaka n'abazaana. Mayiga bwe yategeera nti omusango bagenze kuwabira Museveni mu kkooti n'asindika abasajja bale bakubira omukyala omu ku bazaana ba Kabaka b'amaanyi mu Kayunga n'abagamba n'omugamba nti ggyayo omusango omukyala n'agaana. Kyatwala Ssaabasajja Kabaka Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulenge yali kennyini n'asituka n'alumba omukyala n'amugamba nkuwa ebiragiro bino ggyayo omusango w'oyagala obulamu ku biragiro bya Pulezidenti Museveni yalagidde ggyayo omusango. Era omusango omukyala yatiisibwa na Mayiga yennyini yasituka physically n'afuusibwa omukyala okuggyayo omusango ogwo nga tannafuuka na Katikkiro. Waita ebbanga lya mwaka gumu mu 2010 Mayiga n'akabinja kaakali Mmengo ne bakola olukoloo kya Amasiro. Kati emyaka 14 ng'Amasiro tegaggwa naye nga ssente bwazisonda. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kyekiruwa. Emisango gyonna egibadde givunana Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi owookubiri Mayiga yabadde master planner waajo.
ngeera ya facilitatinga ababafunana kabaka mu court yensongo lwaki toliddeyo musango n'ogumu Mayiga ne banne nga bakyalenginza omuntu yena mu court omugamba nti lwaki otwala Ssaabasajja Kabaka mubasindikira n'omu ku bataka b'ebika w'ekika ky'ente eyagenda okugulako Ssaabasajja Kabaka omusango mu court ku lw'ettaka ly'ekato mu Ssasa manya ab'ente baweesi era omusango ne bagusindisa Ssaabasajja Kabaka ng'alina okusasula oyo akulira ekika ky'endiga ekika ky'ente amusasule ssente bino byonna nga biri influenced by Mayiga nga ya profiting emisango egyo byonna ebibadde by'okuswaza Ssaabasajja Kabaka omuvuma omukola ki byonna bibadde bya Mayiga nga bali mu kasystem kali akokola emirimu egyo kati muza mutegedde bulungi ekintu kino gye kiva kati mumalo kitegeera bwe mutyo njagala mubeere bantu bakulu ate mutegeere ensonga zino bulungi nnyo bwe mmalo zitegeera mujja kutegeera lwaki ensonga zino zitambula bwe ziti mbaddireyo muwulize bulungi nnyo wali otuddakaawo ne weebuuza lwaki Mengo ejjuddemu abaana n'abazzukulu abamu ku baabo abantu abalina ebikolwa bye baakola ku Bwakabaka ku mulembe gwa kitaawe wa Mutebi oba ku Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa nga be bali Mmenge essaawa zino bazzukulu baabo n'abamu ku bo nga bakyaliwo nga tebatumidde mwana tugenze mu maaso ku lunaku lwokusatu nababuulira omusajja oyo Katikkiro w'okubiri wagwa Nsibirwa jajja mmanyi mantinuuza wamnantinuuza Nsibirwa mantinuuza Nsibirwa yetumiikiriza n'awayo ettaka lya Buganda ne bazimbako ssettendekero wa Makerere University era yetumiikiriza nakkiriziganya n'abamagulumeeru ne baddira eggwanga Uganda wa Buganda ne baligatta ku East Africa ku biragiro bya bazungu abangereza nenga ye Ssekabaka Muteesa yali aganya okuwaayo ensi ye kati weewuunye omuzzukulu ng'ayina revenge mu ngalo ze wandisuubidde kikyagenda okukola ku mbwa Ssaabasajja Kabaka mugenda kulya information ng'evaayo ku speed oyo omu wagwa Nsibirwa jjukira jjajjaawe omusajja omuganda Nakabala tali kuwadde enjokyo Ssekatuuka yamukuba essasi ku mutwe ng'amulanga okulya mu Bwakabaka wa Buganda okulya mu Ssekabaka Muteesa olukwe n'amuttirawo gw'osuubidde ono ku bigambo wawulidde ku mikubo w'essimu eyavuddeyo ng'alaajana ne byempulidde okuva mu famire ne byempulidde mu nkuubo ono ayinza okwagala Ssaabasajja Kabaka abeerewo kizibu tuvudde waawo tugenze ku yali mu nteekateeka z'okukola ebintu by'amateeka n'okubaga endagaano zonna John Katende nako zinaabeera mu garaji bwato era n'ebyasi babikutuka jjukira nabagamba nti abantu bano bandiyagala okusanyawo Ssaabasajja Kabaka ne bayinza Ssaabasajja Kabaka okuba ntakola ki munnange tawerekera bagenze kutereka aha naye ate yandituula mu katebe ke n'alaba abantu abo nga bagenze obatereka ye ng'akyaliwo amanyi oluganda tezamutegedde bulungi nnyo omukulu John Katende ono sitoli emugimatu gibaddamu buddizi kitaawe yali musajja omu ku basolooza b'emisolo bakubatambuza ssente eziva mu busuulu owali busasulwa Abaganda yaweebwa ensimbi zino ez'omusolo azireete mu kitavu kya Buganda musajja ono ssente zino teyazituuse azeezibika bw'azeezibika bagenda omukebera ssente bazisanga mu obubika ebigere muzimuyita stockings era yogayoga mu kkooti ya Kisekwa baagumusalira nga tebaliko wadde gwebuzizaako ne bamutwala mu mbuzi ekogga mumbuze kogeyo no jiafira ono mutabani nafuna akamani kuba akasajja ku mutima akamuvira ko gamanti njja kukola buli kimu ekisooka okukola revenge nga njikola Bwakabaka Buganda bobusanyawo n'okukola buli kimu kye njagala bwe mwamulaba nga ayimiridde kumbi yayina ye ebirowoozo by'okusanya Buganda oyo omu ku bo wakubiri abadde akyali mu Buganda tugenze ku Joyce Nabbosa Ssebuggwawo njagala bategeeza nabo wa history ne gomuwuliddeko Joyce Nabbosa Ssebuggwawo yali mukyala w'omugenzi Milton Ome Opeto Saidi Chi oba Saidi Dish yali mukyala we ono oba mutima yabujja luddawa ogwacha Obuganda teri amanye
omukyalo ono yakolagana ne Obote n'agamba Obote nti tetusobola kukola byabufuzi nga Buganda ekyali y'amaanyi ne Bungereza yinza twafuna kye yagala. Tuwandiikire Bungereza tugigambe nti ekole buli ekisoboka okusaanyaawo Ssaabasajja Ssekabaka Fred Rugula Muteesa n'okusaanya Obwakabaka bo basobole okuba nti bafuna mu Buganda n'okuba nga Buganda babuteeka wansi. Era yatuula bulungi nnyo ne baawe omugenzi Obote ng'amaze okwewujja ekiwojjolo ne bawandiika ebbaluwa namutaika ne bagiweereza e Bungereza. Ebbaluwa eyo n'ewa Obote amaanyi n'ategeeza ne Ssaabasajja munne Idi Amin Dada ne balumba olubiri ebyaddako mwabimanya. Ebyaddako bwe byavaawo awo era omukyalo ono y'omu yeetaba mu lukwe olwasaanyawo Ssekabaka Frederick Lwangula Muteesa e Bungereza. Era y'omu ku bawala ebijuujulo ebyera ebiseera ebyo ebyawo obutwa mu mwali n'omuwala gumwali gwe bali bayita Ssekanyo. Era lipooti ya Scotland Yard ekitongole ekibegera mu Bungereza n'ebweru wa Bungereza ya Scotland Yard kyazo ne lipooti gye kirina amannya g'omukyalo oyo Joyce Nabosa Ssebuggwawo mu lipooti mwegali. Be bantu basatu n'abala bangi nnyo. Gwe tewebuuza abantu bano baali balina batya Ssaabasajja Kabaka to the extent nti era be bali mu vurugu ono. Era bali mu vurugu ono. Out of the day. Kambazeyo Kembega. Mwenna bajjajjaffe abaaliwo ku biseera bya Ssekabaka Frederick Lwangula Muteesa. Ebyobufuzi nga bifuuse kafandali nga eddya ly'obukadde. Ngenda gamba nti mwakola ensobi gye mulina okunnyonnyola Abaganda abamu bwe mba mukyaliwo oba bazzukulu bammwe okujja okunnyonnyola ensonga eno etya. Njagala twawula ebintu bino bibiri wammanga. Mbajjukiza nti Buganda yasooka okwefuga. Uganda ne yokka eddako enkeera. Buganda yalina buli kitongole kyonna n'ensimbi ezeetaagisa kubanga era oluyimba lw'eggwanga ekitiibwa kya Buganda bendewera ne polisi tebikina amakumi buli kimu yeye kirina. Olw'omutima omulungi n'ensala yofuuka eggwanga. Naye abaakola ensobi eno simanyi munaaginnyonnyola mutya. Abaaliwo mu biseera mujja kunnyonnyola abantu. Kano kaali kagendere n'okunyoomanyooma nga mayiga wano wagenda okuva ekinyusi kya vidiyo. Wano wali akagendere ng'omukadde akogga n'okumanyira n'okunyooma kwe kuluwa. Ssekabaka Frederick Lwangula Muteesa yali Kabaka wa Buganda. Kabaka abeerawo lubeerera mpaka Katonda lwamujjulula oba lwakisa omukono ne basikiza omwana we gw'abaasiimye nti ono eki ye musika. Nkiddamu, omuntu bw'abeera Kabaka abeera mufuzi wa lubeerera mpaka nga Katonda asiimye n'amujjulula. Era bw'aba amujjuludde banga akisizza omukono mu ngabo wabeerawo omulangira alindiridde Nnamulondo ne bw'ataba mwana we ng'asobola okuva mu lulyo olulala olufuzi wabeerawo awo. Naye wano wali ekibuuzo, baani abaaliwo abassa ekitiibwa kya Sir Edward Muteesa omukkirizisa afuuke pulezidenti wa Uganda nga pulezidenti bamukubako akalulu ng'era basobola omukunkumula omukono mu kibya n'okumuwamba? Who were those people? And why did they betray Buganda and Sir Edward Muteesa? Ani baani abaakola ebintu ebyo? Omusajja ne mukkirizisa n'akitula ekitiibwa kye eky'obufuzi obw'olubeerera obw'ensikirano ne mumuleeta n'afuuka pulezidenti gwe bakubako akalulu gwe basobola okuwamba ekitiibwa kye ne kigenda ne kisikirikirawo ekyo. Ekyo bulijjo tewali akibagamba. Nkibabuuza wano baani abaali mu lukwe olwo nga basse ekitiibwa kya Buganda bakisaanyawo n'Obwakabaka. Okuwa ekyokulabirako, Abazungu bonna ensi zonna ezisinga obungi enfuga yaabwe n'ebyenfuna n'ebulombolombo n'ennono bonna babikoppa ku Buganda including Bungereza. Goloza lwaki Obwakabaka bwa Bungereza weebuli nga tebwenyigira mu byabufuzi byakulondebwa? Kwindi teyalondebwa, Charles talondebwa. Lwaki mwaddira Ssaabasajja, lwaki mwaddira Ssekabaka Muteesa ne mufuula pulezidenti ng'akubwako akalunga asobola n'okuwambibwa?
Mweta agoku nyonyola Waganda ne Uganda. Ani yakole ensobi eyo okudira Buganda obiteeka mbigere bya bazungu ne mujjasa Edward Mutesa ku kitiibwa kyekyo obukulembeze obw'olubeerera obw'ennono ne mussa ne mufuula pulezidenti nga pulezidenti awambibwa oba akubwako akalulu kiki ekyaddirira muvannyuma lw'emyaka myezi mitono nnyo. Echadira Obote ngakolagana ne Joyce Nabbosa Ssebuggwawo n'Abangereza bateeka mu nkola ebiragiro ne bateeka ebiragiro bya Bungereza mu nkola ne bakozesa amini ne balumba obwakabaka nga ne Museveni kwali essaawa zino agamba nti afutubadde ku Uganda mu 1993 Ssaabasajja Kabaka amutikkira Nabbingo. Museveni yagamba bwati. Aziza Obwakabaka tebusoloza musolo, tebuyina buyinza, tebukola ki. Ekibeera waawo. Buganda n'esigaza political power yaayo. Nga teri muntu agenda kwesimba Obwakabaka wa mu Uganda nga tamaze kusaba lukusa kuva Mmengo oba buyinza Mmengo. Kyetuyita endorsement. Ekyo bajjanga bakijjawo mpola. Era kati kyalina bargaining power mu kintu kyonna. Under Mayiga. Kati wenjagala mutegeerere waawano. Mu 1994 Museveni addiza Ssaabasajja Kabaka olubiri lw'e Mmengo. Ku mukolo ogwo Yoseri yagamba nti yali nsobi Obote okulumba Obwakabaka bwa Uganda oba okulumba olubiri lwa Mutesa e Mmengo. Ye nga Museveni yagamba nze singa nalinze nandibadde nkozesa Abaganda bennyini okusaanyawo Buganda. Kati musajja wa Kabaka ali mu diaspora ayambadde minagiro oweereza mu Ssaabasajja Kabaka ali mu America ali Canada ali Bungereza ali mu Europe ali luddawa. Kikyolondo okuva mu kino. Kubanze nkugira ebiwo n'enkuleeta n'ebyayiwo. Kikyolondo okuva mu kino. Museveni yagamba ngenda kukozesa Abaganda bennyini okusuula Buganda. Kati ffe twalowooza nti buli ayina erinnya egganda era asobola okugera n'okukoca. Era asobola n'okugera nti ndi mutabani wa Gundi, ndi muzzukulu wa Gundi n'akomawo ndi Muganda. Abantu abasinga bonna bakulize nga bombozi. Abaganda bali Mmengo bonna bakozire nga bombozi. Kyensonga lwaki bakola omulimu gwa Museveni nga bakozesa gavumenti machinery. Mumpulidde bulungi nnyo. Kati gwaddawo n'ojolonga n'ovuma lumbuyi njagala kukubazaako ekigambo kimu. Nti wattu gy'okoma okujolonga n'okuvuma gy'ekoma okubayabuuza lwaki muvuma omuvubuka oyo, lwaki muvuma omusajja oyo. Wattu bagenda okuwuliza bye ŋŋenda okwogera bye njogedde nga bagamba nti mulindeko omusajja mutuufu. Bye bagamba nti omusajja mutuufu tebaddamu kwogera basirika busirisi okujjako okutandika okwesooza n'okuluma emba gy'obeera nti baluma magalo kubanga abakitegedde ndi omusajja mutuufu. Njagala kugamba buli ekigenda Mmengo kyonna kitegeke nga Museveni bwe yakibala mu 1993 okukozesa abantu okusanya Obwakabaka bwa Buganda. Nze omulimu gw'enkola gwa buwumbi na buwumbi bwa nsimbi okutaasa eggwanga Buganda siwalampa, sivuma, sirengeza, sivola Bwakabaka. Kyenkola tosobola kikola ky'ovola Mayiga tava ku TV, tava ku radio kubanga alina kyazibira akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango. Akatali kabbi amagumba oli osula mu mulyango. Mayiga ekimwogeza ng'eyanobako ekintu kye kiyiika kye baamuwako mission okukola yali takisuubira nti esobola okuvaayo abaana Abaganda n'abantu okwogera ku nsonga z'Obwakabaka nga tebakozesezza TV oba radio bozi bamanyi. Kye kisoose okubalemu okutegeera. Nze ky'ovula sigenda ganti ngenda kununo olutalo lwange wakati wa Museveni na Mayiga. Abantu aba mpozi n'abakolera Museveni abasigadde mwenna
Obo mpe mudli, obo mvumie woko siri ndalutalo nawe. Kubanga ni musajja muganda. Azaliwa, era nazukuzibwa, na yalulirwa, mubigambo, ebinene biringe mizindale eji wakura chi. Eja disko kati yako tegaba mawulile. Ushiteke ndabulonji, no. Kati yawa, mwenda cha mwata tegira, chiechiruwa. Kanchi walage. Omwami ono, mukatambi ke mwalabyeko kenabazanyidde ng'agamba nti emikolo tegijja kukyusibwa olw'okuba Ssaabasajja Kabaka waali, ekyo si kya Buganda, kya bwewussa, kimenya obulombolombo n'ennono. Olw'ensonga nti Mayiga alwana nnyo okuddira Obuganda obujja ku nnono yaabwo babufuule private company, kye kigendererwa kye. Kubanga Obuganda buyimiriddewo ku nnono na buwangwa. One, Mayiga mukozi ng'abakozi abalala. Talina moral authority ku Ssaabasajja Kabaka. Ebigenda maaso mu bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka byeraliikiriza. Ffe ng'Abaganda, okuba Ssaabasajja Kabaka lwe yakomawo, tusirise. Naye ng'ate embeera y'obulamu bwe si nnungi. We twogerera, baamuteekamu dda n'obupiira mu matu, tasobola kuwulira nga akozesa matu ge. Bino byonna si lwa kuba nti obulamu bwe butono, wabula bagezezaako okumukola bye bimutuuseza ku mbeera eno. Kati ffe ng'Abaganda tuteekeddwa kukola ki? Tulina kukuuma Ssaabasajja Kabaka kubanga bwe buvunaanyizibwa bwaffe ng'Abaganda bwe tuteekeddwa okukola. Mayiga ebigendererwa bye mu Buganda bya njawulo ku Bakatikkiro abalala. Ye bibye bya kwagala kusanyawo Ssaabasajja Kabaka, era ffe tulina omuteekako eriisa ejjoji okuba nti tasobola kuwamba Ssaabasajja Kabaka kubanga alina enteekateeka ey'okumuwamba amuwambire mu ggwanga lye muno mu Buganda. Naye ate ffe tulina okumulwanirira Ssaabasajja Kabaka, ekyo ne kitasobola kubeerawo kubanga obulamu bwa Ssaabasajja Kabaka bukulu nnyo eri ffe Abaganda n'Obuganda bwonna. Era ffe tuteekeddwa okumulwanirira. Ffe ffennyini ffe tulina okuyamba Ssaabasajja Kabaka okusobola okusimattuka Abanyarwanda abasinga mu Buganda. Ssaabasajja Kabaka azingiddwako Abanyarwanda bangi, bonna bamulaga nti bamwagala, naye ng'ate naye mu mutima akimanyi bulungi nti tebamwetaaga. Naye talina kyakkola. Ffe tulina okusituka ne tumulwanirira. Nasobola okudda engulu, nasobola okukuuma Namulondo, nasobola okubeera ku Namulondo y'abajjajjaabe ng'alina obulamu. Kubanga essaawa eno twogerera nti ye akyetaaga obujjanjabi naye talina w'ayinza kubufuna kubanga tebamukkiriza kufuna bujjanjabi butuufu. Baagala kumukuba biddagaladagala ebisobola okumuviirako okusanya